extremely happy and abantu abametolodde, they were extremely happy. And they're happy for her and they did that for her. No, I don't think there's anything wrong. I think she's very proud of her pregnancy. I am very proud of her for being like that and being very bold about it. So okujjako nga abantu balina ekizibu buli omu ali entitled to their own opinion. So I believe yes, she wanted to put something out there to show how proud she is of what it is, because a better achievement muna esibi yangu munange. Atukusibe nako muna okuvayo otukolere show nga oli lubuto otulayo ku lubuto nga oyenza Katonda nti oli lubuto. Well, okweyanza nsobola okukikola, but well, in that way I cannot, because tuli bantu abali different. Nze ninamukowa ku nsonyi. Simanyi. I believe it is something extremely beautiful, but ekintu nze nganze, I will have a fairly different way of showing it to the world. Abintu bingi ebibaddewo mu industry eno. Omwana gwayita Kusinikolo omumanyi bulungi? Mulabako ko bagita batya? What's that thing? TikTok, yes. TikTok Kusinikolo okuva na featuring mu luyimba lw'omuyimbi Likiwayini. Kyamu oba kituufu? It is entirely up to her. Abadde akola mulimu as a babaita vixen, so it is okay. Nze sirina buzibu n'ekyo. In case I want to understand where your question is coming from. Goine ekizibu nakyo? Anti atubadde ne bagamba nti omwana under age okufeaturinga music video. Underage. The thing is, if she's underage, she needs consent from her parents. If muzadde wabanga muwadde consent, then I think that is entirely up to her. There is nothing about Jengwa. I personally follow what it is that a goal which I know is going to get me somewhere or to get everybody else somewhere. So it's not about where I fall, it's about a goal. Sirise nnyo just lwakuba sinaba kukunama mu TV kubalaga nti nina oluyimba olupya ate sinaba kulilizinga nudo kyensobola okugamba. Naye bw'oba ng'oyagala Jackie Chandiru ng'omuyimbi, you can get me on YouTube. Just nkyanoonya nkyayinamu ku nsonyi sinaba kufulumya noodles okubalaga nti nina kyenkolayo, because talent nina naturally seetaaga nudo. Omwana gwe ya Bobby baka kisomo omusinga kuba muyimbi yakajja mu music industry naye ebikolwa byakola obubaka alavu giraba edduka, because balaba bwe bakuteekamu ebyo ebintu, but wabanga wekibanga kimukolera olaba Kim Kardashian yagenda n'avaayo nga kimukoledde, but love giraba edduka. Love tesobola kukozesa certain things naye bwe kibanga kimukolera, you never know. Any kind of publicity, whether negative or positive, is publicity. Jackie, it's now a trend okubanga noodles zikuluma. Gwolina gwali okasindikiddeko? Nze nudo sisobola ne bw'ozinyira ku mpiso, ekyo sisobola kikola. Nedda, just ku muntu ansaba nudo si muzadde wange, si maama wange, si taata wange nti agenda kuswala gwe bange efulumye. Bw'oba owulira oyagala kulaba nze mu nudo mu HD, nkwana bulungi nkutwale mu kisenge ojja kifuna mu HD nga masimu tegaliiko. Toyina gy'ogenda okufuna. Yes, nja gikuba mu full swing buli ango gy'oyagala. Naye nga sikuweereza nudo onansonyiwa. Naye mabegako ebintu bino ebya stand byabangawo mwabikolanga namwe? Tetwabikola because talent we have actually. Tebalina talent abikola? Sina kyenjogedde nti tebalina talent. Just you never know. This world is ensi erina engeri gyekukubamu, so you just never know. You never know what people have to do to remain relevant. Exactly. Abakola ki? Ebyo bizibu byabwe. Honestly speaking, obanga atalina magezi. That's the truth. I don't see why you have to take a video nti omuntu alina okusigala nga kutunulira ye talina access ewuwo gy'oli 24/7 kati video agyetaaga. What does he need a video for? So why do you do that? Nina Rosie ayogeddeko wali ku kyabakyala abayimbi. Babatwala nga abakyala abatagala bufumbo, abatagala kubeera abantu bali organized. Just because naffe abajja ne batu approachinga batutwala mu eyo line tetwagala bufumbo, naye nga mazima gali nti behind everything else we are human beings. Twagala bufumbo, twagala abantu batwagale from the bottom of their heart, twagala kuzaala, twagala kubeera n'amaka nga abantu tebatusonzeemu ki. The people are not pointing at us saying this is the wrong person, that's the wrong person. Yes. Jackie, onoonya mwami? Nze. Sooka ontunuulira olowooza nnoonya mwami.
kitegeeza mufunze toli single. It's not about not being single. Ne bwe mba nga ndi single, have I ever looked bad okujjako wandaba mu time nga nkozesa biragalalagala? Standard. Kibuuzo kirala. Amiina. Ow'emabega. Oli ow'ebiragalalagala yakyukkanyo. Ntunuulira ki ky'olowooza? Okitegeera? Naye bakyala banna abasingira bakyabikoza tobawadde magezi oba tokoze kimala kulaba nga nabo bakyusibwa. Teri kintu ekirungi ekisobola ku Uganda to come out of using drugs kyensobola okubagamba. I took 7 years off my time. Of course I was on top of my game. Then ne wajjayo abantu nga bali awo nga bayimba bemwagala ne babakunamira ne bafuna hiiti okitegeera. But that was because nayingiramu ekyo kintu. So teri kintu kirungi ekisobola okuva mu kukozesa biragalalagala. Every action has a consequence. Mufunze yevuma embeera eyo gye yalimu ey'ebiragalalagala. Nedda neebaza nnyo Mukama nti nayitamu eyo mbeera because sandibadde mukazi gwendi olunaku lwaliro singa saakiyitamu nayiga bingi nnyo. Okoze ki okulaba nti bakyala banno babivaamu? Just njogera beetaaga just kuntunulira just experience yange balabe bwebanga balinako ku magezi. The Bible says let those who have eyes see, let those who have ears listen. Tweyanjizanye bakuyita oyogere eggwanga.